Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo President, ab'ebitiibwa mwenna, bakungubazi bannaffe, baganda baffe, ebigambo bitono nnyo naye saba ntwala omukisa guno mu bantu bonna abakuŋŋaanye wano okwebaza maama weebale butalekerera Sseggirinya, weebale mubeererawo mu mbeera yonna. Buli alina maama we ku nsi ojjukiranga bw'oba ng'otambudde ebigere bisatu n'ozzaako ekigere kimu emabega n'omubuuzaako. Bannange, Mungu yekka y'ayinza okusasula maama, era tusaba mu bulumi obungi obuliwo omwoyo gwa muganda waffe Mungu agulamuze ekisa. Mr. President, n'abatuwuliriza ssaawa zino waliwo muganda waffe owa Honorable Sseggirinya Mutoobwe bwe bazaalwa ali mu ggwanga lya Netherlands. Ayina obubaka obw'enjawulo oba oliawo bwe yandituusizza ku bawagizi ba National Unity Platform oba oliawo ne ku lwa famire, kubanga ntegeezezza nti ayinza obutasobola kujja olw'embeera eteebereka. Muganda wange Daudi, oli live, obubaka bwe obusome. Loop Secretariat, councillors, banadini, foot soldiers, n'abakungubagizi mwenna, kitalo nnyo, kitalo ddala ekya muganda waffe. Amanya gange nze Mukisa David, angaalira mu ggwanga erya Netherlands, oba gye bayita Holland. Ntuuse okwebaza kwange eri mwenna ababaddewo nga muganda wange Sseggirinya Muhammad akyali mulamu, era ne mubeererawo mu mbeera yonna n'obulwadde. Tuuse okwebaza kwange eri Loop Secretariat olw'okukkiriza Sseggirinya era ne mutambula naye okutuuka Kibinyo naye ndowooza obusingako awo ajja kubuyisaawo mu maaso awo, enteekateeka zikyagendera ddala mu maaso. Abatasobodde kubuulirira wano ajja kubututuusaako bwe tunaawangaalira mu baka ga Honorable Sseggirinya e Kasangati ate ne Mulumbe e Kaddugala. Okyaliko? Mr. President, nina obubaka bwo obw'obuntu Sseggirinya bwe yandekera, era n'angamba bw'aliva mu nsi ndi busoma ku mbaga y'ensimbayo, era obubaka obwo sigenda bwogerera wano, nja busoma nga tuli mu kyalo olunaku olw'Essande. Eri ba foot soldiers mwenna, bunnamu agenze, bunnaffe agenze, naye aleke omukulu ogw'amaanyi. Nsaba mwenna muwulabireko era mukole ebyabadde akola okulaba namu kusa olutabaalo. Olwebwe si olwebwe bye mutakoze. Omulabiridde muganda wange, mwebale nnyo, mwebale ddala. People power.